Yoko samiwa ya Seeta junior Mbalala mo district ya Mukono abayizi chikumia na muamu. Abatuula ebigezo mwako guwede bayitidde wagulu. Nga abayizi chikumia satu mukaga bayitidde mu ddaala erisooka. Kuto vya fedo mwako guwako vya wapise mwako mieo. Nga tuatuza wana chikuma na muamu. Abana chikuma satu mukaga bayitidde mu ddaala erisooka. Awamuna wana kumina wabi nga bayino na. Embeerezo zikubeera ya bunkenke nga basomesa balindira ivudde embigezo era olubitegedde batandise okubuukira waggulu nga basula bannaabwe nga waliwo wamu ne Sister Crispina Namara omukulu w'essomero lino. Abayizi 12 bafunye obubonero bunabuna buli omu nga abayizi 25 bafunye obubonero 5 nga abalala bafunye 6 omusanvu n'obulala. Omuyizi Saz Angelo omuku bafunye obubonero 4 essanyu limususeeko n'akaaba era neyeebaza abazadde ssaako n'abasomesa. Nafunye 4 neebaza Mukama, neebaza bazadde baffe, basomesa baffe. Yasine Kigundu omusomesa w'ekibiina ky'omusanvu ayogedde yebatuusiza ku buwanguzi. Obumu basomesa batukolera wamu ng'abasomesa twebaza n'adiminisitule y'essomero nti etuwadde ku kyetaagisa okukola obulungi ate n'okuyisa abaana nti buli kyetaagisa omwana okusoma tukifuna ate mu budde. Mu ngeri yemu Sister Crispina yeebaziza abatandisa amasomero ga Seeta ssaako abazadde n'abasomesa. Nga ba Seeta Junior Mbalala temujura ke muliko ke katuufu. Mutongera abaana, tongera obbagunjula mu mpisa, mu byamagezi, mu byemizannyo na buli kintu kyonna. Nammwe tubalinze okutuleetera abaana.